Ate kyaddaaki oluvannyuma lw'okubanga ate omukulu Bobi Wine yateereddwa okuva mu b'ebyokwerinda abasaidiza wali eDubai ababadde bamukutte okumalira ddala essaawa 12 nga bamubuuza ebibuuzo ku nsonga ezikwatagana n'ekibiina ekya National Unity Platform. Bino byonna ate byabadde bitaddewo obunkenke mu ggwanga erya Uganda ne saidiza wali mu UAE era naddala aba NUP supporters abasinga babadde bagenda tandika okusumulula tweets ez'enjawulo nga zoolekera saidiza wali eDubai n'ebitongole eby'enjawulo naddala embassies ezikwasaganya United Arab Emirates oluvannyuma lw'okubanga ate amawulire gabadde gatandise okutambula speedi nga omukulembeze amanyiddwa nga Bobi Wine nga wakwatiddwa nga yakatuuka saidiza wali ku kisaawe eDubai. Naye abakulu bano olwamaze omuteeka mu interrogation ne bamubuuza bye bamubuuzizza byajja okunyumiza bannayuganda oluvannyuma ng'amaze concert ye ate n'essimu ze oluvannyuma okubanga ababadde bazitutte omwabadde essimu passporti n'ebintu ebirala bye babadde bamuwambyeko ate yasobodde okubanga era ateebwa n'agamba nti yessaawa agende asobole okubanga akola ekivvulu kye kye baataddewo okugezaako okubanga bayamba naddala abaana abali mu makomera mu nsi ezo eza United Arab Emirates. So bagenda kuba saidiza wali eshalja mu bifo eby'enjawulo naye yavuddeyo ng'alaga nti tamanyi oba ekivvulu kina abayo olw'ensonga nti abakulu bano bayinza okuteekawo embeera naye ng'abaana ku social media abasinga bo batandise dda okukakasa ekivvulu we kiri era nga bangi batuuse dda mu kifo ogezaako kubanga beteekateeka okulaba omukulu Bobi Wine ng'akola performance ye saidiza wali mu United Arab Emirates. So byebyo ebikyagendera ddala maaso naye nga ekikulu baamutadde ffe tuba just tukuwa updates ezigenda na maso nenga kumukutu oliko PROJOURN Media Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, gweyo najo sinzira tugamba webali kubanga ate kumukutu kuoli nenkugamba nti gwe omupya subscribinga onyigena kade osobolo kubanga tosubwa gulire lyonna ligenda maso mugwanga area Uganda.